As we celebrate 30 years of the Kabaka's coronation, the act of the Kabaka being in our midst and launching this housing project speaks volumes about the quality of housing that the people, especially in this Busiro County, deserve. Okusooka nsanyusa nnyo okubalabako era mbeebaza n'ennyaniriza ennungi bw'etyo. Twebaza ekitongole ky'Obwakabaka ekikola ku nsonga z'ettaka ekya Buganda Land Board olw'okutuukiriza ekirowoozo kyaffe eky'okuzimbira abantu ennyumba eziri ku mulembe nga zijja mu busobozi bwabwe. Twebaza ne bannaffe aba Aggudewo Group I am sending you greetings and thanks for your work in association with us. Twebaza bannaffe aba Aggudewo Group be tukolaganye nabo mu kuzimba amayumba gano era tusaba ne bannamikago abalala okutwegattako mu nsonga eno. Tukubiriza abo bonna abanaagula enju zino okuzirabirira obulungi n'okutuukiriza obweyamo bw'okuzisasula ng'endagaano bwe zinaalambika. Okuba n'ennyumba ezisulwamu era nga zitegekeddwa bulungi, eryo liba ddembe lya buli muntu. Liba ddembe lya buli muntu era abakulembeze balina okukituukiriza. Tusanyukira nnyo Mwami Matiya Lwanga Bwanika n'olukiiko lwa disitulikiti ey'e Wakiso okulwanirira obutonde bw'ensi. Tubasaba n'olutalo lw'okuzimbira abantu baffe amayumba amalungi era agali mu busobozi bwa buli omu, nakyo mukirowoozeeko. Twebaza Ssebwana n'olukiiko lwe awamu n'Oweekitiibwa Kasekende ne Buganda Land Board olw'omulimu omulungi bwe guti gwe bakoze. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Nga mmaliriza njagala okwebazaamu ak'ensusso amakula agavudde mu bannabusiro. Amakula ago gabadde masuffu. Njagala okwebaza
Sheikh Kasim Sengonzi Supreme Kadi wa Wakiso District olw'ebigambo ebirungi era ebikulu byayogedde olwaleero. Weebale nnyo Sheikh. Nsanyuse nnyo okubeera wano olwaleero ku mukolo guno n'okulaba ebyo byonna ebigenze mu maaso era bye tusuubira nti bijja kuyamba abantu baffe mu mbeera zaabwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nziramu okwebaza abo bonna abadde beenyigidde mu mulimu ogw'okutandika omulimu guno era tusuubira bingi nnyo mu biseera eby'omu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.